Omukyala Desire Luzinda wamu ne Levixone bakyekoze wali ku kabaga, naye nga maaso awo byonna ngenda bambi kutuusaako. Ate ye Anita Amongo bamaze ne bakimukolera, anti jjukira omukyala ono omwami we bwe yali akuza amazaalibwa ge yamutonera ekirabo ky'emmotoka, era naye amazaalibwa ge galiyo emabegako awo. Bw'ati olunaku olwaleero omwami we naye amutonedde ekirabo ekya Range Rover, naye ng'abasinga bagambye mbu Anita Amongo ye yeetonedde ebirabo bino eno byonna n'ebinaasingako awo njaba mbikuwa maaso awo. Naye ng'ate ye Rasa mukuleetedde, ate ye Muna ne Derrick ebyabwe tebinnaba kugwa nti gavumenti ebiyingidde mu bannange, yonna ne gye binaggwera njaba mbikutuusaako. Naye nga kansooke okwebaza gwena omulungi eyasubscribinga ku Wonder Boy UG, ti mukwano wakola kyamaanyi nnyo ddala, era nga naaba tena kusubscribinga, darling, beera ng'osubscribingako na ku notification bell, aye tubeere nga bugiri etuteekayo mukwano gwasooka ogifuna. Naye nga seerabidde Hababiva Organic, ono ng'akozesa eddagala ly'obutonde okujjanjaba, ate Hajat Kaloddo akulombera edduwa byonna ebyekutte ne bita. Nsobola obanoonyako ku namba zaabwe ez'essimu wansi awo, ate babeere nga bakuyamba. Naye nga tetunneeyongerayo, mbadde nkusaba vidiyo eno gimpere like, ate esobole okuba nga yeeyongerayo. Naye nga nkututekewo omukulu Rasa, tukimanyi bulungi omwami ono abeera nnyo mabaala wa bivvulu, ategeka ebivvulu, ebintu ng'ebyo. So nno olunaku olwaleero asazeewo ate abeeko omuyimbi omu gw'amanaginga, lwa nsonga amuyimbira mulungi. Ekintu kino eno akiburandinze nnyo. Rasa tagambye tagenda kukoma bukomi kubanga anyumirwa ennyimba zammwe kubeera mabaala, aa, ate agenda kubanga abaako omuyimbi yenna gw'amanaginga. Njagalayo pasita omu ampa tiketi ya UK, ebisigadde bindekere. Luno lutalo lwennyini. Mubabonerereze, mbabonerereze abaana abo. Engalabi ngikwate bwembi, nkube embweyo, nkube embweyo, ngendo givaako ne bwe bansiba mba mumativu. Nze nzikiriza omwana omuwala ng'abula. Sooka ogambe Oyo Katonda. omwana aswaze famire ye nga Sooka ndaba ogambe Katonda aswaze alekezaawo maama we. enkuba. Tweyongereyo kubanga nga tukola. bamugja mu bwakadaama. Katonda gwe yajja mu bwakadaama yali mu komba bokisi, amusitudde amadaala mbu musiyazi. Mumpe tiketi ŋŋende e UK. Naye mumpe tiketi numba akaana k'omukazi nkabonereze ku lwa famire yaako. Nze nja kuvaayo nga kateredde, nga koona emboko, nga koona emboko ku ttaka erimu eryo emboko emboko kwa Musadamu wonna nkeetooloozeewo. Ng'olwo lwonna okuba kisiyaga. Ng'oyambala kalica yaffe, weesiba ebikooyi byaffe, ng'odda mu kusinika binnyo. Nsaba Buganda olukusa ŋŋende e UK mbonereze ku baana ba Kintu abambadde ebikooyi byaffe. Kansabe Busoga, omwana oyo bw'aba yafubutuka Busoga, kansabe kingdom ya Busoga. Bannange, mumpe olukusa ŋŋende mbabonereze ku baana abo. Ffe mu Buganda embooko ekkirizibwa, entandaalo ekkiririzibwa. Ŋŋende nga kukubira embooko, kwata ebbina erimu eryo, anti kalina limu, kwata ebbina erimu. Wayingira ddi ebisiyaga? Wayingira ddi ebisiyaga? Wayingira ddi ebisiyaga? Katonda yakusitula kuva mu bwa maid. Tosobola kunnimba nti osobola kwerabira Katonda oyo. Ekikuluma, abaana bava e Saudi gyobatute nga bafunye entandikwa, bwe beeyongerayo mu nsi za Bulaaya n'ofuna akasajja. Beeyongerayo bakola ki? Lwaki teyasaba obwa maid oba bw'osobola okukola? Kale kimanyi tolina kye wasoma, tosobola dde okuwandiika erinnya lyo, ne lwaki tewasaba obwa maid? Kyemwagala okuŋŋamba nti community y'Abannayuganda mwena mu UK temuyinza kuwa mwana oyo bwakadaama? Bamaidi tebaliiyo, ne nammwe mumulese ayingire mu kibi. Mumpe visa. Kale Uganda ng'ensi, mumpe visa ŋŋende nsiisire mu UK, nvaayo bateredde. Ŋŋenda n'oluga nkukoonera obwana obwo emboko, emboko nefuka emboko, ne tufunda, ne tufunda, ne fuka engwala emboko, ne kagala okudduka nenkakwata ebbina erimu ngekukoonera emboko, ngekukoonera emboko, nvaayo kateredde. Era sebo ne kakala kakaze kalinga ekyennyanja ekikalu kakutta award, kakaze. Bannaaye, akaana kali kekasiza ne kakala ne kekaliza mu maaso ga Katonda, kalinga embwa eŋŋanda, kasiza ne kabanga embwa eŋŋanda mbu kakutta award. Katonda agenda okukubonereza gwe ne generation yo, kuva ku mwana wo n'abafa.